byogere yona gye sinzira kuba tengo tulaba kubirizo subscribing okusharing okommenting asako no kunso kutugagana byogere tugamba ntune mu buli mbere okwana sigati yakosa kubombulira nsonga asako no kuemboze sali za bulijjo nze kakalam de ansa athali ku kamera twina biva organic natural earth product twina shake america komo alomba dua tulina kristo nayo garage kulongo sanjala tulina tulina club 71 isangwa sadi ze busika kudigida kuchakala and of course twina ne banafe abe south africa ina kuzomweza abiri musamu mwezo gwo munana lidia jazmini ya jao bewe twina ba sponsor oja kuongera kuba tengo bafuna mpola mpola kade twina katono nyone yate nsonga mpamvu ze tugenda okwogera yogera koko nazo nazo uno watu labane no mkwano gwatuze odda era abantu bumamwe namwe na abamvu mamu avumira bwereri nze ne kade tutola kutwaula mamvu mira bwereri ama kwaniriza kwa nyonyani ono ye atha ye atha munyonyi kwaniriza ko ndiyo kwama bakaka sente tweli nako buzivu kakalamu muina ko buzivu bumu bawo muina ko buzivu bumu omoyo gwange ne wengamba chawa kakalamu tegukiriza simanche yankola ekintu ekyo muli mbeera njagala nkukyawe ne sitakukyawa naye mu maaso ga kamera kangamba abantu katero mwagala nina abayimbi babiri nakuba sagala salawo ngobudde kubuwagiza ntimpagira gundi naye nina abantu babiri mu bulamu benjagala mulo kubanga banzimba dax katero ne waikibenda ngwekishona kikugamba ne waikibenda namugamba ekiki ekibanjagaza ngaabantu olwokuzimba agala muli muganda wange ate njagala mukino nja kukyogeranga nkiddamu eranga manye ebintu byange nzize nga mbyogera nze nkimanyi nti bino bajjanga bizannya bwe nubatu batuvuddewo bagiri bizannya buli famire bamu Moses njagala ekiro ekyo abantu bakitegeere nti buli famire bamu Moses buli famire bamu Moses omuntu oyo alina okumenya enjegere waka ez'obwavu ez'obutali buyivu ez'obuki so kati bw'omanyanga nti oli Moses ewammwe omanyi kakalamu omuntu okubeera nga munaku kyanjawulo n'omuntu okumanya ennaku ye bintu byanjawulo kasobba nga munaku nga tamanyi nti nnaku ye oli n'abeera nga si munaku naye ng'amanya ennaku ye tubalabye bangi so kati nze ndi muntu amanya ennaku yange ky'obulaba nti aweetaagisa okwogera olumusoogera ate awateetaagisa n'enjogera kubanga mmanyi obulamu bwe busigala bulamu ate obulamu bulina tebulina garanti ate bulina ekiseera kyabwo mwe butuukanga tebutambula nga bwobusuubira kutambula gwenga gwe woplaning naw akasirikira k'emyaka ebiri plus kavuddemu ki iyo musicaly financially personally kavuddemu ki tosabanga kufuna sente tosabe magezi gakukuuma sente so kosaba amagezi sente zijja kujja bwoba olina amagezi kyenzikiriza nti gino emyaka ebiri gye tubadde mu lockdown na bikibikibiki ndabuse nnyo tulabuse nnyo mbadde nnako wendi naye inawe neeyongeddeko mu ntegeera yange n'enkwata yange ey'ebintu n'endaba yange ey'ebintu mu maka ku mirimu mu mikwano byonna ne mu mirimu ng'egyange nti manyi kati omulimu gwange guno nina gukwata bwenti ekiseera kino bwe kiddanga bwe kiti bwe kibaddewo nkina kunsanga ndi wange nga nkola ki kitegedde kubadde bwobeera ng'ogambye kadi nze nja kusalawo nsabe osaba paka ddi anyway kinyambye nnyo ekyo njagala nkuteeketeeke daxi era onzikirize nnyingireko okusookera dda njagala okwetondera mami nze omu kubaagendayo k'ewaka nekolako ku interview abantu ne baali bampa side of a story kale nga bangamba tekyabadde right kugenda okuyingizaamu maama mu nsonga z'obufumbo ng'obwo wakola booti ne booti tewanyega ku olwo era sawuli ku kigambo kyo naye nategeera nti maama tiyali musanyufu nze kagambe kino nja kusooka kwetondera eri abawagizi baffe abatuwa emirimu n'abatuwagirira eyo n'abawagizi bange n'abatulaba nja kubeetondera ebbanga lye mmaze maybe nga tebawulira kyenjogera obyonnabyonnabyonnabyonnaebivaawo banaye mu nsonyiwe okusirika naye ate nze mu ddwaniro ewaffe bwe nali nkula jajja wange yaŋŋamba nti muhamare yonna oba omubeera ebyokulwanyisa mulimu ekyokulwanyisa ekitaliimu kyekisinga amaanyi bakiyita silence buli bwosirika kyekyokulwanyisa ekyamaanyi abantu tebakujamize sijja kugamba mbuno ama yakunyigira okugenda nedda akimanyi nti oli mukwano gwange lwakuba naye bambi mwebaza nti asobola okiyitamu ate I think yahandolinga bulungi
Timpathy yavaayo eri Dax Kateel oluvannyuma lwa Momo 19 okuvaayo n'agamba nti abadde mu struggling life ey'okubeera nga takyalina kaakulya ng'ali mu buwanga oba mu nsi gye yagendamu amawulire gakutuukako otandika ogamba woobambi Momo wange komawo tudde mu bufumbo y'ensonga lwaki nakati akyali waka oba agenda okujja mawulire tugamba ebyo yayitamu mwali mwenna ng'oganye buganye mumuyamba omanyi kankubulireko ebyomumaka onakula nkawulira akayimba ebyomunju bino ebyomunju tebitotolwa nawulira nga lwakuba nti culture yaffe ekyuse eyonoonese olw'okwerimba twerimba nnyo n'ebintu byetulabaalaba banaate nga fiction bana abantu babikola bukozi si bwe bali ewaabwe waliwo ebintu ebitotolwa nebitalina kukola ki kutotolwa mu maka kuba nti opinion zange zenkuwa sizikuwa mbu kuba nesigamye ku bulimba kuba ku excuse bakuba mmanyi nti kyekitufu ate nze ndi musajja ameman ade ndi taata like it or not taata atali mada biological naye azaddeko abalala n'abalala ndi taata oba natera oba ndiba ndiki koza ameman siri mukazi ndi taata so ndo ino byandulinganga taata omanyi differences we omanyi differences we zibaawo ebintu bingi ebibeerawo ate wabeerawo okusomozebwa kuba kungi okusobozebwa kuba kusobola okuhandolingibwa kulanga tekusobola nfuna bulungi abantu lwakuba nti bo tebali mu public eye ne baba ne differences zaabwe eyo lwakuba nti si kirungi kujja naye ate olumu oba oliawo lyayinza olulaba nga wakozesega okwerwanako lwakuba nti omuntu olina kumanya nti to what extent kikulu mu buli mulimu because too much of anything is always bad ate the man in the arena yamanya obuzibu bw'ebikonde ali mu ring naye ono ali eno yabeeraga kakube obadde osobola okkakuba naye ono abeera mu arena yamanya yes so the good thing is are these people still together are they working out yes that's the answer to the question that is it of course tuyina oluyimba baluyita guwooma guwooma luno njagala kwebaza management omanyi ntawaanya
ntawanyamu, to be honest. Wachi ntawanyamu. Nti nine biroto bingi olumu ebimusi byogere. Bibeera munda. Munda munze. Olumu nsobola okumenya muko management. Olwa dubious decisions ze nkola. Nganze zitya. Nti nze sirota nko kutambula. Ndota kubuuka. Kufuna bulungi. So kati mukuloto okubuuka. Bindeetera obunuma obuzibu mwabeerawo fiction naawo naye project like guwooma luno to be honest abasajja balaba bagerard kiweewa bawire mukaabya tulina oku appreciating abantu nga bakyaliwo tuleme kwogera birungi nga bakoze eki bavuddewo baseeredde so kirungi nnyo oku appreciating nga abantu nga bakola ki nga bakyaliwo abantu baagala oluyimba olwo okuva eno paka eri agenda ku YouTube simu media yonna si yonna ne wansi balwagala because oli akugana ga oba mwe gwako mutya so ne baza mukugira dichiwewa ole okwagala ekirowoze ekyo ne tu tukiteeka mu nkola ndi musanyufu ne bakadde bange abamulabako nga bavubuka banne basanyufu era benye ne bangamba ha musajja wange oyo ha mungeri wetu so I'm very happy for that. Ndi musanyufu. Tugenda nga tatubuuzizza. Ana atali kaziru. Yo, kitanze Tom Kate. Eh, bawo nawe tekisobokera ddala. Mubeera mutya nawe. Gwe Tom Kate ero. Kiri ya boss. Ola bakisiza screen. Njagala ogambe ko hai. Njagala nnaku lumutata. Odde moto tugende ko ewaka. Twakyalanga. Omo nantu wakatunda. Ne tukyala. Ne tubeera free buli wamu. Njagala ompeyo lunaku. Omuti gw'obutunda gwali gwakala. Budemu gumere. Nenda waliwe mishungwa. Era gere. Katulia ko ejo. Kidayo. Ngera tuchale. Ngamuli yo mwena tudde mtu koleko ku show za linga live. Bali da wenze na bagaliza nyoka. Katero siku agaliza nko chibi mu bulambu yese. Ze chonji manye era kati nange ejisinga okunkola obubi. Ndi. Kakala amo manyi. Gwo manyi ze banaye bananga abatula bakamba bulireko. Egwanga lya ferino dunji. Egwanga lya ferino lyabangibwa mukwagala. Bandi bajajja fe basembeza nga buli bantu. Ne waliwo abantu bosanga mu bulamu bwo nga tebazikawo akalamu oli ku bo mu bulamu bwange nze nkimanyi mu bo nga yes njagalamu ne wembeera wa jangu najja natangamba gwakatero transport kyabuzi nange ne wenkera ku makya ngenda kukola show nina we ntandikira akalamu wange gyali anaabiraga mune mutabiraga wali nina abantu bange kati suna beni abo baganda bange kuveri bo sajja bange papula ruiti livuruti bantu nate ndi musanyufu kulwecho che bantu kako kulwabyenda bebigenda mu maso kakala munawe ndi musanyufu joli bantu bakwagala nyunze ku mulimu je nkolere eyo manyi mini mujendo ngo manyo jita ningenda mbiri mwemyala bakwagala nya abantu neto manyi nabo fanana nze nkusiga mu katuni buli sawo abantu bawulira kula diwaloza nekala kiza abantu bajibetera sana omanyi munene muwanvu ne banga muri kalamu oyinza tutali mu lukwa taluti amanja gala basi bura ne leta gayo nako katero lumpe kamusubira bisoka biterere nzire wakanchi ali sina tabu eh tugen tukole tugere mu konga itwayogerange dda nze sina tabu I like that vibe no wagwange gwabala kati kuliawe manyu mugende ku YouTube munonyo limba baleta guwooma luno ne jadi kiweewa mugende ku social media mu liking mu following mu Dax Katero Munyeruba go everywhere search Dax Katero Munyeruba ebisigadde history bave mu byambu ebya skin byabamu skin abera nnyo mumbu bave mu byambu obake izi wawe ne keiza abera nnyo mumbu muve mumbu subscribing atenze Instagram yange elimu ekyenja ulo bo subscribe nga bodi mfuna notification neke izabera mumbumbumbu ne skin inabera mumbumbu ne joweria ne da final channel kati aja ti joweria ha kamale kama sanja bagende bakole yali ane pirawo oyo goda bantu gawo ya mukuchala wali omuguni nono yali apirawo nyonyonyo muguni ene ya ka e kezi ya afunyeri nyali abasilamu ko watu wa muwauma bajuma bali bizana ya songo zeti abufumu nawe yakole champion zebanna ama kume